Okay. Tukwaniriza nnyo ku cruise exclusive oba nnyo kubira nga ate otwekuumirako yensonga wa marachi naffe tujja kusigala nga ate tukuwera ddala ebyo byennyini byewandisanye okuba nga ate onyumira. Tuli proudly powered by Maros Bridals, bano basanga kwa Net Plaza first floor, obuza Maros Bridals nga wakingira bo ku first floor wama kojye engoye omulabe dduuka ddene gaggadde tunda bulungi. Then Biva Organic, bano basanga ku Access Building opposite Sojovaro Hotel, Muganda wange mwanyi nazebo ino kubanga ate obasanga Babiva Organic bakolera ddala kundwa dezo na yenga atebo ishinjalo chabai nano bajanja bangaba kuzisa ebibala. Dr. Richard Senjobe vera onyo esawa bina ila WhatsApp namba ye jola pa wansawo mwaka box kafaka ka green ya kamiansa ne kaitaona ya ka green mwemulia namba ye tobo yugira na ye buterevu tuina banafe aba Gabrisas Luxury bano bayingiza makeup mnadala mwe ba makeup artist abagalo kuingiza makeup omulonyi gali original batukirire nambe yeliawo nawo ku kapande kabwawe itawo wansawo tosolo bango bayitegeza no bakubira ko ka WhatsApp number no bagamba hawai nzinjagala makeup wat ne bwati bajja kuba bakolako abulungi nyo Gabrisas Luxury balita brushes za makeup makeup omulungi powder iranga bwona tunuli obulungi mwana muwala Sandra bo yekozeeko makeup ngoyo baba naye mu stock munji nyo kalo nakola ero njagala okubera nga tetu onziko omukolo gwa darling Sandra tujja batumufuna masao atubulire nenga twagala ogunzika njagala balaga imu kubirungi ebye twagenze maso nokubanga ate atunyumirwa mu mukolo guno tunulira entimba yabadetia entimba yabadde nunji nyo nga jinkomeza obutebe waliwe mikolo jimu jetugenda kunga kuwa obutebe wa plastic yubwabako this time round ekidala kyabako kyanyumye bulungi nyo kyalabise bulungi nyo dala Sandra engoye ze yambadde yachuwe na video yachusize engoye za mirundi esatu waliwo olugoye purple, waliwo green, waliwo red. Anayo mwenyine solo commenting wansawo no tugamba nti Arlene Cruz nzolugoye bwaltu bwe yayambadde rakala bweti yasinze okunyumira bwe kijja kuba yimbi abayimbi bangi nyabayitiddwa mama Annette Nanduja yakubye ngoma ze nga bulijjo yasosewo then twafunye performance okuva work Diana Spice oba Spice Diana yayimbye bulungi nyo bakubye nyimba zabadde tano yayimbye bulungi nyo yabawa the time yatuse mu budde twagenza at all venue mane twegatibwako King Saha yayimbye nyimba zaweze nyimba nga nya akuga mugole naye nasanyuka mwa wakisira kabadde kalungi nyo abayimbi babadde basatu Annette Nanduja King Saha Spice Diana no ngasera bidde ne mwana muwala Flash Love. Yeah, Flash Love. Yeah, pretty. Yeah, representing the bulungi nyo dala. Okitegedde awo omukolo ne tugamba nti kati awo omukolo gulabika guwedde. Bwe kijja ku bintu baaleetedde ddala ebintu nga si byakwesunaasuna. Sukaali ffe twamulabye nga bamutikkula ku butipa ku bufuso. Sukaali yabadde mungi nnyo. Ensawo ezaweza 50 kwotadde omuceere omwana baamulagibe omuceere baaleetedde ddala oyinza okugamba tugenda ku mawuledi naye ekisibenge gye kinaatera okutuuka omunnyo gwaweze ebidomola bya buto entebe baalese ebintu bingi nnyo sabbuuni my brother my sister bintu amakesi ebintu babirese bingi nnyo naye nga mu byonna kino kituyigiriza ki naffe abawala abali mu media kyekiseera mubeere ng'ate mutandika okubaako nebimutulagako abamu abagenyi ababaddeyo abakulu w'ekitiibwa Katikiro eyawummula yabaddeyo bulungi nnyo Arlene Cruz nabaddeyo bulungi nnyo Ekida Queen Jamila Nampeera Florence Nampija Tashabi wa BBS Telefino you around about Kanyanya Male Musa abakandolindo lyabo bemujjukira abakandolindo li babaddeyo bulungi nnyo akusinga dda abapresenta ba Telefino babaddeyo nnyo okubeerawo munnaabwe kwa mwana muwala oyo gw'olabaawo taina mpisambi taina buzibu na muntu yenna kayino olw'ensonga eyo mwebale nnyo amazima genyini mwebale kulaba mukolo nawe ayagala
ngobera ngo gambalen cruise njagala nango jeko mukolo gwange nango nsudiye sudiye mu jango bikwate so long as okuba ku number wansawo nokuba mu budde obutuufu notubule ne program nga bukyali ne tumeetinga ne tutesa rachineda nja kuba nzija tutesa akabeyi nzije ekintu kibere munyonge munyonge bye bye Sandra Sandra bakutute kati munange oli mukyala mufumbo tetukyasobola kuyitanga bitubadde tukuyita oh Sandra sweetheart kati oli mukyala mufumbo era bwokube simu omuntu aga Sandra how are you so ebintu byebyo kale mwebali nnyo JJ sound mwebali nnyo ka sound kabadde ka mulembe oyo muganda wange ate bwekijja kunya sound muveeko oyo yayitirira JJ sounds mulungi nnyo bobo mwetaze osobola okuntuukirira nemba nga ate mukutuusaako kale n'olw'ensonga eno njagala okubeera ng'ate mbasiibulira wano musiibe bulungi tujja kuba ng'ate tufuna ddala Sandra ndowooza olunaku lujja kubeera lwa Monday musiibe bulungi mweraba.